Abantu abasoba mu 10 e Nakabugo mu district y'e Wakiso basatira oluvannyuma lw'abantu abatannamanyika okubalumba mu budde obw'ekiro ne boonoona ennyumba zaabwe zonna. Bano bagamba nti abakoonye enju zaabwe bazze ku ssaawa nga 8 ez'ekiro era ng'ennyumba ezisoba mu 2 ze zaakooneddwa. Abatuuze bano bagamba nti abaabalumbye babadde bawerekerwako abasirikale ba poliisi wabula nga tebamanyi lwaki kino kyakoleddwa kubanga tebaafunye kulabulwa kwonna. Poliisi tetuyambye kyokka nga ate tuwagula tulina n'endagaano z'ebibanja byaffe tumaze kuno ebbanga abantu bazza kiro kivando ne batumenya tebatuwawo kuwoninga kwonna kulaga nti oba mugenda mumenyebwa tetutegeera naye batumenye essaawa zino katudukirewa. Osi abadde wano yakulidde ekikwekwete ky'okumenya amayumba gaffe ne principal era bamaze okumenya amayumba gaffe ekiro kuva ssaawa 8 bamenya amayumba ne bamala ne bagenda isomero. Bano balumiriza ekkanisa ya Anglican okuba emabega w'ekikolwa kino olw'obutakkaanya bwe balina ku ttaka ery'ekkanisa. Abamu ku bantu betwogeddeko nabo bategeezezza nti ekkanisa we yagulira ettaka lino yasangako abantu era n'esasulako abamu wabula nga abalala teyabasasula olwo nabo kwe kusalawo okutunda kyokka ekibeewunyisizza kwe kubalumba mu kiro ne bakoona enju zaabwe. Ekyapa kino ku Kamulege nga kuliko abatuuze b'ebibanja ne babasuubisa obubasasula kye bataakola. Ndalwala embeera nemusukkirirako eyasaba omugula ne bagaana nasalawo natandika okutunda ku kibanja kye. Balumiriza poliisi okwekobaana n'ekkanisa kubanga ababakoonedde ennyumba zaabwe mwabaddemu n'abasirikale ab'emmundu n'abagambibwa okuba bakifeesi. Abasirikale n'abantu nga bakoona abantu tugezaako okukuba enduulu naye nga toli kuyambibwa n'akafu n'akamuna. Bagamba nti ensonga zaabwe bazitwala dda mu ofiisi y'omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti y'e Wakiso Nnaalongoloozi Kirabira era n'abasuubiza okuzikolako kyokka bwe yategedde ekyabatuuseeko teyazze kubayamba. Nagitwala mu ofiisi ya madamu RDC nga twekubira omulanga nti abantu wano wammanga abantu batutiisatiisa okumenya amayumba gaffe n'okututuusaako obulabe. Madamu RDC nagitwala mu ofiisi ye. Twalawo gye tuddukira nga tuddukira mu mbeera eno bweti katukole tutya. Kyovula abantu osanga abaana nga bakutusaba boda nga negato munenya lwansonga emobe endala atusabonyebonya akoye. Bano bavumiridde ekikolwa kino kye bagamba nti tekyandikoleddwa bannaddiini kubanga mu bo abantu mwe babadde basigazza essuubi ery'okubalwanirira nga bagobwa ku ttaka era nga batulaze n'ebiwandiiko kwe baagulira ebibanja bino. Kakati bwe banga kyaki gye batugamba kyaki yemenye olwo omuntu alalegewa bwobanga ne bannaddiini tebakyalina kisa bwobanga n'abakristaayo bamenya bannaabwe kakati olwo tuddukire waani. Bwe twogeddeko n'omubaka wa pulezidenti Nnaalongoloozi Kirabira ku lukomo lw'essimu ategeezezza nti yali yayimiriza okusengulwa kw'abantu naye kyamwewunyisizza okulaba nga ate babasengudde ate ne DPC n'abawa obukuumi nga tategeezeddwako. Kati I'm getting surprised. Baba nga balina court order bamenya kiro batuzizza ddi olukiiko lwaki bakozesezza ofiisi ya RDC ne tutuuza olukiiko ne babuulira abantu bebaagala okumenya amayumba ne bababuulira nti ennyumba zaabwe bazikyewo nga kiri ofiisi buli omu n'akitegeera. Bwe tutuukiridde omuwandiisi w'ebyobugagga by'ekkanisa ya Uganda Reverend Canon William Ongeng ategeezezza nti ettaka lino lyagulibwa ekkanisa mu mwaka gwa 1989 nga liwezaako yiika 126 era n'abaasangibwako baasasulwa dda. Wabula ono asambazza ekyokulumba abantu mu kiro ne babasuulira ennyumba zaabwe nti bo ng'ekkanisa tebasobola kwonoona bintu by'abantu. Kizza Peter yakusakidde eggulire lino ku KSTV agaleero.